bwetakuba mubbi ekuba musezi naye mu butuufu ebigambo by'olwaleero oteekwa kubiwuliriza era kansooke nzijeko entasoma eno oba gye bayita entaadoma munnange edde wano soke twogere kubanga tulina kwogera bigambo bya nsonga munnange era eyagoberedde agabeera mu nkuumantiribiisi tasooka kusaba jjakaali nga tannaba kumanya ngeri ya kuzingula nkuggulo gye yajje kuwa emisindye abange ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa n'olwaleero kasimbira kaataba azuuse kubanga kali nnimiro omulaba nga akunkumula ekikuzzi ng'omanya nti tajja kutabalira mu miwunda gyokka egyakateera wabula ne mu kitokolo bw'atyo kakati nno omunyumya bw'atyo bw'aba talojja birooto omunyumya talojja birooto era n'emboozi bw'etyo ey'obulukwa nduka eno okufaananako kawanko bwakindikira empuwa ku mutaliko nze musisiibo Sajofrey nabusiro nkonge ya mufule n'antagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyogovu atalina mazita lya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Singendo na bulamu nga njagala kwogera ku Lwazi abamu ngeri gye mukulidde mu bibuga bambi n'olwazi muluwuliranga mugamba oba lwe lutya luno lwe bayita olwazi kati kwentudde luno lwe lwazi bwe lutyo bwe luba era baalugyako n'olugero olugamba nti seryazi eryagumira empewo n'amaddu kye bategeeza mu kyo kyeki ti luno olwazi lubeerera emirembe gyonna era lubeerawo tewali kirujja okugyako nga muntu yazze nalutataganya n'alwasayasa abamu bakwata ensuululu ne basima ne balwasayasa naye luno lubeerawo wano empewo ejja n'eruyitako ebiro byonna kale nno olw'okuba nti baalulabanga nga luzimbagattanye ku ttaka kwe kugamba nti nno lulinga amaddu kino Ekisirikokko kino olwazi lwe bayita Olw'Ekisirikokko era ayongedde n'attaanya n'akugamba nti olw'engeri eno baluyita Olw'Ekisirikokko kakati Olw'Ekisirikokko baagala omanye bamanyire ddala Olw'Ekisirikokko lwe luliwa lwe luno olubeera nga luba lufaanana ng'ettaka nga lulinga ettaka naye nga lugumu nga lulinga ettaka kati luno lukako na bino eringa enkonge n'emiddo gyennyini obudde obubuno kwe buli sembaalebaale eri emyansa tulinayo n'olw'ebyuma olw'ekibumbabumba wamma nzijukizza omusajja yabeeranga mu mayinja ennyo mu Lwazi bamuyitanga Seryazi era naye era yafuna n'erinnya erya Sebbaale nga kiva mu kigambo embaale oba mabaale embaale amayinja ago si gabaweesi ate agabaweesi amatale ago go gabeera nga ag'ebbumba mubeeramu amaddugavu senga tubadde tuli eri oludda luli olw'ebukaya nandikulondedde ku matale gaba maddugavu wamma eyo waabangayo nnyo abaweesi eyo era waliwo we twali luli bayitayo butale kubanga waliwo amenja amatale kyava ku matale ago omulundi oguddako nga tuzze ekyaggwa eno mu Bukunja totwaleko ku mayinja ago amatale ngenda gakulaga Abaganda baali baweesa senga kati tuli ku musingi gwa waggulu naye ekibi senga takubeera mu Luganda senga takubeera waliwo olugero lwewagezaawo olulala eruliwa aleka omuto amusubyambiro omuto talindwa alinda omuto amusubyambiro kubanga yaava emabega nga ajja atintina bambi ate era abato bagala kutintina era Omuganda kuva ddanga akimanyi nti omuntu wabaddusa akola bw'asuba okudduka alina byafiirwa mu mubiri olabya sayansi w'Abaganda kale sayansi wamuyisa otya mu Luganda sayansi omwetengerero abange ono ye mukulu kifulugunyu asangibwa mu Kyaggwe munoonyeko omwetengerero gw'ekintu kakati oyinza okwesanga nga omwetengerero gw'omuddo guno bw'ogunoonyereza n'ogenda nga buli kimu okiwandiika mu bwenkamu bwakyo ofuna omwetengerero gwakyo omwetengerero gw'ebyenda omwetengerero gw'eriiso omutima buli kimu ye sayansi naye bino ebyogamba tugandawaza kuba kutufuula batalina makulu kitegeeza tugenda tugwekereza okufumiitiriza okw'abajjajjaffe n'okugyayo ensonga kubanga bino byonna baabituuma butuumi luno baalutuuma Lwazi era Abaganda baba tugendedde mu mukwabuko guno gwe twagala ogw'okukunja tuteekwa okuweesa kakati olaba ono tekinologi abalimba tekinologi ono olaba owa kompyuta oyo ali mu mbukiro ya 6
tuli ku mbuukiro ya munaana. Embuukiro z'ezitya? Olulimi lwa mbuukiro olwaffe olw'Oluganda. Lulina obusite, lulina n'embuukiro, lulina n'embu. Kati kome wano olwaleero bwe tunaakomawo tujja kumanya embuukiro zonna ezo kubanga kati twetolooza Oluganda mu mbuukiro zaabwo tusobola bulungi okuweesa buli kimu. Omuganda talina kiyinza kumulema kukola okuggyako lwakuba bannaffe abatukulembera baatufuula baakufuga. Omuntu okufuga aba akufutiza buli ssaawa akunyuunyunta. Kitegeeza omuntu okufuga tolina kyamakulu kikuvaamu, kyayagala kyakukola. Wamesi yayingira mu kita. Ono ye Ssaalongo, ono ye Mawano, Kifulugunyu, Kifulugunyu, Kabi, Kigongo.